Balamusizza nnyo mwenda bambi Bobby alaze omukwano eri Asia. Evelina Guye bambi agaye banne mwagala afe lwaki mumubika nga mulamu. So bambi ayani ne Don bakomye eno gisaayo nga mwezo gambo oba omusajja kati atwegula naye nga kyekyo. If you got disappointed in Mickey seems too funny. Mickey is so sorry. Ke mazima. Mickey musonyiwe. Mickey muntu aso. So mbadde ebintu binkutte bwebiti. Nero kubanga SBF abaddeyo, ba TikTokers mubaddeyo, mikwano gya Asia gibaddeyo, bazadde babaddeyo, mikwano gye gibaddeyo, ekyo kimala. Kyesi yabadde masika. Buli ekyetaagisa kyakolebwa. Bystana wambi ayambye nnyo mulumbe lwa Asia. Mukama Katonda amuddiseeyo kuba bingi byataddeyo.